Badi ya balungi kongi situwi, timu kuruwanyi sabu fumbo kuterede mpaka kubuku bakutaka. Wanatuwa ina kubira biya kwe ya gala. No, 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 no. Tebiti na kubira wo. Mwevale nyo, mwevale dala wetuogera. Na mwesaidi zeno katuku bagudi gudeno tuwaji kubye kutaka. Ntegeza kapo yamu na ne Derick. Bana angete bade nyangu. Tuluwanye kapeno na yengere medewe re medewe na chadachi. Katonda mazina yanu kula sala zafe mchisivo muno. Nagamba ekimala kimala mutobye nnyo. At least lero kanjikube nange egende bamukobye. Bannange muno eri ali mukukaaba nammwe neffe tuli mukuseka. Ntegeeza bati mu byonoonese. Ate kwolabira kapeeta awangaali. Musajja kwambala bigoye bifaanana na bya mukazi. Abo baasa kiganda nina kiganda. Bali mugatenji, simanyi muga sweta panti, simanyi bichi bichi, wadhai, kirizo bagani chochi kapo techi wanga, la. Kale, muna kochi, labe mwe ya uya uo nyo mubiri. Omusajja tana kuzala mumbo omuzimba. Walio muzimba yali mwana wanyoko. Chomu kisomulu njinawe ya muku tusize uwa musange Dubai ya musula u. Kastana uwa mtusize bulaya, katinabe bulaya kabatandikire kawo. Era uwa na kuwa ungo ba yeyongira yo wanga nabe yo batandikira watu ba ya agoba kubo. Kati mbuna ya katipa kupala muba ex ba Derick. Na ye gwetoli ex kategori passenger ya kuzalamu okuja kukwetuga kubantu. Omusajja abeera atya ku interview ezisuka mu kikumi nga awoza nti nze ne muna tuliba mukwano nawe nokkiriza mayimuna. Ate mayimuna we nakulabira nti toli kakazi kangu kwegaana gwanga lyo nti toli musoga. Mbosiri musoga, ate mama wanga abeera jinja, ate tata wange simanyi n'abeera jinja mutauni. Banange, what are you saying? Nayenga, toka abanyo, nafe bakulu beno twakaba ne tusirika.